message. Thanks for our salon and our own wax. Oh, look at our salon and our own wax. Pereza kumire Saga lampitirire Kwatira kovambi Mwandi babwe budebwe Oligayo wange Mwayogere chobwe chiva Amanyo kukera Yangamba kagato kagure Weke sala nyumo kufa Choka tendava Kano kagende deko katetei Gayo no mwagala kufa Era sagala yebowe Jagala mikwano je Jimu wano kuronda Nanangia sabude Tampola, mpola mpola Uyende vumuniza Tamani nyo kunyiga Mwagala luambera Embera zitezo Mwagala ila niweli vembuyaga Yengenda mwagalira Chechiri nkuba dole Chisuzo mwanono Yengenda mwagalira Na mwuzala vaja kube mpapula Chine chitungenda chisoso waza Anera visana be the one, but God say, make I tell you say, say now you him choose, in 1 month, in 1 week, you will sing a new song, in 2 days, a lesser than, you will hear, congratulations, you're sin. Praise God is good, oh. Congratulations.
say that I can never be all that. I see, I've seen that. God is greater than that. Who can battle with the Lord?
Mukama mulungi ekiseera kyona kyona banange Katonda yebale ife tulina eisanu lingi nno abazaire banaalongo bena tuli basanufu okuva ebusoga ebule n'ebweya mwebale kwida mwebale kwenda mwana waife twebaza abekobe mwebale kwenda mwana mwebale kutukumira mwana mwebale entegeka yona yona twebaza batya pasoni abakulembeire omukolo guno banange mwebale kutwenda mwebale kwenda naalongo banange ife tuli basoga tuva busoga naalongo oyo ninangobi mwebale kwida mwebale ino okutuleeta wano ku lunaku lwaleero kubanga luno tutulaze essanyu tetwaludde okufuna era tusaba Mukama Katonda atwongere okutuwa essanyu ebyo era mwenna mwenna abali wano mwebala okujja kuva ebule n'ebweya okumpi n'ewala ate mwebala ebyo byonna byonna bye mukoze okufuula omukolo guno ogw'ekitiibwa nga bwe kiri bannange twagala okubasabira Mukama Katonda abeere nammwe buli kadde ate n'abaana baffe bonna tubaagaliza bemuleseeyo emabega eyo nabo basobole okutuuka ku kkula lino kubanga obuwangwa bwaffe bugamba omwana omuwala bw'abeerako w'atuuse aleeta munne ne tumulaba ffenna abataka ate naffe ababazaala bataata ne maama bannyabo abali wano bakyala baffe abavudde busoga twagala okubakwasa Mukama Katonda abeere nammwe
ekiseera kyonna mwebala okumpuliriza. Thank you.
mbadde nzikirira emmanga eri emugga okuleetera nakati mutala walukoppa taata abaami baatukoppedde eddala era baakopye eddadde ennyambala eyo ennyenenye bambadde nga nze taata omutaka ono ono walukooti owaseno eyali tureyina taata bamulina bamulina taata omuteka nswera bagulina kakati nja kubuuza kibuuzo kuliko abakulembedde taata mulimu abasuulubye nga yenze omuvubuka buyisi bw'omu eyalaga obugenyi walako mu ddumbi ziryo enzingu zino zennyini ennya muzooba weyongereko mu maaso wekakwatira ye mukulu mukulu nga nzize mbasingo ku mutala alooni nga nzize n'omwana ono omujulizi kizito omuto ng'atambudde ne basajja mikwano gye omulangira sega mwenge n'owenseenene enkata wayiseeko ennamugongo ye mukulu kyogamba kizito oyise naye iye ali kujoba ye mukulu kaakano mpulira taata katumu oyo ye mukulu olw'okuba nti obudde tetukyalina bwayise dda ye katumwa ano ne bannyina abasawo ye mukulu bajje batandike omulimu mpulira kubanga buli ayingira wano amala kuteekako kabonero kageme kaagano gwe bw'amala omutuusa awo batandike omulimu ate gwe akuyise otwale ekiggula luggi nandeka mukisasiye n'aleeta bannyina ate seryo matwentambu bagende ulanga mukama gwawadde omukisa ki ekikuyimiriza ebweru nze kyeneebuuza mweki nja kusaba ogatte akasolya akokoolemu nakano
tugende maso de yo yo na ine kwanga uganda leamani wanyo ekwanga ya fe kwetu lule sizona echiti wacha uganda cha bada na fe tu chiku menga Sajja kabaka, asala fuke Uganda wona, fei gatu mwesiga, ali kwesi menyo, ekitiwa kya Buganda kya Kwa buyinza tukakane banange no nafano tuingide si wafe tata ya tulina kwa buyinza mukakane abasawo kabaje babala museko tulabira wa sobiro matuwa wa nintambla katuka balete tugende maso Fena ngabwe tuli Fena ngabwe tuli katusabe Nganaba na wazo kufa musana batu usewano Kuwade kubo kira wali Yepulu Katonda wisa tukweba za kubango li katonda yizabyo na Tukweba zona kuno mukama kubanga lwa kidenga lunji Tusanso kubala baba sebo Kale msao Tusanso kubala baba nyabo Elade basebo Elade nyonyabo Elade banyabo Elade nyonyabo Mukolikama kubo Tugaise mu Amina yeah. Kakachi mubasao banabo na abana bano Mulimu omusawo omukuru Ye mukuru Era agenda kutubu uliaweza chisizaba finyemu Obanunjo bambi Kakachi, omwana ono musawo na asoka uwe buno Akole la mengu Kwa spito Banage mchikubile engali Satu, achari mutende kero Elia nansingi, mengu Naine mchikubile engali nyingi Songo ono Ayo uwe buno, ayo musanga mlago Ye mkulu Songo ono, ali rubaga Musawo mkulu Abude nsambia. Musawo mkulu. Mwanji tata. Mwanji burungi. Mwagenya abo. Biba debirungi vyelele oba. Biba debirungi. Ocho. Na ye. E. Mwanji mwaba rade babiri. Babiri. Ye tata. Asoka. Kufuwende chi. Omrada asoka. E. We mgemye. Ndabi inga alisoto kativu. Mwanji. Oyo mkulete chi. Tata. Mwanji. Wakuga chilengaro Kubangu umonyezo kulita wa mangu Ajo omurado woku bidi Bibade bitia Omurado woku bidi Oyo Mukebede Yeta Kuruwa debo pia Kacho ya te embera yechi Mukebede Tukole Wajitata Oyo aha omukuzo otia
mukebede naye ngo omutima gwe gugenda mpola nga gukuba pena ugulire kwale kubagati pena papa kasumulege wawitegeddeko banyoko musawu yakebede kakano kyogeyagala okugamba nti bena bwanaalabikako omutima nga guddamu nga gukuba nnomo banange engalo ekingi kakano mutambuze abaana bange kabaddeyo tatangadde banabakoddayo kkiriza mbeebaze akabi kali mukolwa kubanga mazima abatuufu bana baagumira kuno bajjanjabefe abankuseere bagwanidde okwebaza abasawo mwebale nnyo mwebalire ddala mukama katonda abatukuumire nga mukola birungi bwanaalabanga mutandisa okwonoone waakiri ku nsi abajjeko abatwale muggulu amiina soyuma wabanaaa Bad man sick, sports cars parked in the restaurant. Bad man sick, bad man looking good in the yard. Bad man sick, sports cars parked in the restaurant. Bad man sick, we got a girl on my head right now. She says she know my life. She told me, Ruka, I want to spend the rest of my life with you. Me say no shit. So did you make people damn good? Hey, I'm a friend of the world. Don't buy the people damn good. abo baana babuwala ye mukulu mu nyumba muno ye bamaze okulamusa abaddeyo taata akkiriza nga wemaliriza okunnamusa omwana omulenzi ono mwana muto wange naye bakadde bazaala erinnya baamuwa taata lya kikiga weewaawo mwana omulenzi oyo bamuyita abigaba atambuze abaana babulenzi maka muno ye mukulu feno kyetuliko ekiriwataata kuddayo ku nnono eriwatutandikidde mu nyambala mu baana gyetujja okusinzira tugende kutuuka waggulu ye mukulu kale mulamuse nga ekyeradde tekibuzeemu eradde basebo eradde nyomuko eradde bannyabo mukuliko amakubo tugayiseemu muko kakano kabaddeyo mukulu kkiriza nga tebanabakuddayo abigaba situka okole ogw'okubigaba baana balenzi bawe mulenganjuba lunaku oluddako baleme kufaanana nga ffe emwe mwafaananye mutya data mazima amatuufu obudde twabusudde Don't wanna
sebo abana babo wala yetata bana bange mla musenga ne kyerede tuchibuzemu sanso bala ba sebo enyebo sanso bala ba nyabo elade ba sebo elade nyonyo elade ba nyabo kulikama kubo yako bano ba nyabo aba oh buli omwazaako kama ebazwe amina tata za tatati msaje wakana wamba sebo abana babora bamazokura musako ye tata kwakano noza kabaddeyo kiriza nko kiriza abana kibamaliriza okutula musako yesu tegalo kwebaza omwana omuwala ono banga mbadde banonga nebuza Hey. Ngambe digida dia digida mudala mazina ago ya gaigira kusomero mspeech de katuma gala aligala che ya migaba angola bikanga acha tata acha ya migaba la bikanga ha tata nyamba la tojira ba kuri rwagenda kubigaba najukira karulu bai sayuma entambula abana kuona Tata kiriza katumwa ye mwebazi. Mwebazi. Manyi oluusi endigida omuntu gyadigiddamu eyinza okulaga ku ndwadde ezamulumako mu buto. Endigida ya katumwa eyinza okuba yakubwa ku yaabo. Mwana mulenzi oyo yeddiranga. Mwana mulenzi oyo azaalibwa mukadde waffe maama nga naye ekuyegete sikyamukubira nduulu. Banyinanze mufuka birenga twogera ku nnyaffe bwe mba muganye nze sibafaako ebisabiri basimba. Mukulu maama waffe omulungi omugenzi Rose Kigongo ngo yeye yali yeddiranga. Mbeere omwana ono omujjwa mu luggya lwa Bulu. Mwana oyo asibuka ku kyalo bulamu wano mu mawogota wa ye mukulu. Mwana yasoma n'akuguka okuva mu yunivasite y'e Nairobi olukugu bwe yafuna bwakulabirira okuddukanya n'okuteekateeka amawote era awo waali yafuna omulimu akola naye abadde akyabeera wake wa muzeeyi kubanga abadde tatafuna maka okulu bona okkiriza okutuzaala olwaliro tugendamu obuyinza yeetongole kubanga ajja kuba asajja kudde kagolo agalamidde ekiserega era wano bwe tuvaawo era muzukulu wa mbeeri awo nno tugenda butereevu muzukulu wa Bubiru ye wakimu era naye agalamidde wano we tuli olunyiriri lwa Ssekayira omutuba gwa Mutumba
esiga yanserego owakasoya ye namwama tuli baganda twiddira mubi akabiro kama omubala singa mbadde n'engoma naali kube nekkiriza njogereko musi siina ngalo ngoma ugani ya omukazi lekeeyo leetembwa enankandula muzu era mukyala yeddira nte sori wambase byogeddeyo mu ngabi balinaago luganda yadde olusoga kakati sori bataata bangi naye sekonda gira ati ekyamazima mukama amazegeesa amina era nebaza mukologas awamu ne banyuka abo mwitike ddala mbitendera mwajja okukyala ewasenkakati singala mukulu muwadde mwekumi naye ate njagala mungeri nsaba tubasabira mwongere okwekubira ddala kubanga ekiseera kino kitulimu kirimu ebigezo bingi naye bw'otuuka ku ssanga lino wayinza okugamba nti aka siteeki okimaliza sikyalina bbanja naye wano omutuuse ate ensi wensinga okubeetagira ddala okubeera ekyokyaddala alawamu n'ebigambo ebyo nga bwemuze wano tusaba n'abasigadde okuka ekyokyaddala sikandagala kona tukanywa kawomerera animanye kibize wenjagala nokukola kulema ndebera bwekulaba nga ndaluka nga byonna byensiba biwandagala omukwano gwoddala ddagala nokulya olumumeresiya alina omumwayogera zebwova wendibbe bwendaluka yadde nga bekandikirira teryakusinga anditunula baby girl wabula nkwagala ebyaddala lo pretty girl
Yenga na lio kanemba mchalo Katino konkute tonta Uliwa mungu ninya ocha Jagala kuweda nga uva Wanga vila love mpewezi Tolegera vigole voti Sina sanga wezi kolo Eyalia manjibyo na viroto Na unendwa tezo kumoyo Mwanyinanze mwana mulenzi kategori Rogers ogwo gwa koyekoza ha lebera mwana mulenzi komulage kali mumpere akangu ako ye mukuru abakalala bakataddewo mentato bulwadde bwajja kwe katumwa ako bakaleta kako bakaleta baba wanje abe mikwano bali wano batata we bali wano Bamama nabo je bali ate bajjaji nabo we bali naba takansi batu dentende banango le mwami wange ojo mwala wange ani yebena oy kubabena yebena oy mwana wagozo kutwanjulira mwami wango no baba bakongere ngalo na kalulu ngukona kongale nyingi kakano tula kawo bakwe kifana za kayimba kali mutunwe wana Aha, kabere kumpia onga usungu. Wanji. Kabere kumpia onga usungu. Mwana lenda vejimi asona ye, kuma chombo ya unyari. Kanura muma soga mbosome, kundi mongu kwa nukogu. Atoba ni mbongo wange, kundi mwaka teweko. Na mtima kwange, munda, kundi mwechi nangatyo. Chuche chimbo ya unyama na kweku, kundi mbezi. Kundi mwa wana kwa kwa. Kula ina cha gamba Acha mala kula kuna ambela yon nawe fana gana Uomu mfajja mwenene Kula kulita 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 kumanja kuimiriza linda ku Oh, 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 oh,
Saidiye noba na abataka ye timu dadi amina katwagala kumanya timu chi esenge sanyu kulwa mwe bena soke tuubira timu dadi ya bana abataka spena chuke bena on your on this side this aha aha ubira kwabo tuulire sanyu lyabo nsambu ku chikomi ya kusaidiye ni kwa tata timu bena ilikuwa tata ubire aha Atenge inda kusaidi Rogers tumbile. Che inda kuchikumi. Chuko sile timu Rogers. Amari kwa wana. Sumi, abu wana. Chira vikaba nabu wagizi ba aseno. Agana. Kwa gamba, tamana kusima pena kubela anga jajibati. Ajira dayo. Ajira dayo. Tugende wetu. Mwichate. Katonda webali. Webali nyo, katonda webali, webali nye Jakuwa garanga, umirembe jona Jakuwe wazanga, obutediza Chomwano murunjingo nalikuruani Abazada barunjinga bali bali kuruani Mwaka imba bena anga agenda wali Kumunyonjo ye Ye mokuru Mwaka imba anga agenda munyonjo ye Okay.
Roger Wanasukao.
Zokundu na hinda ki Habana banobera zomu kwa anu ni wanzi jukize na kwerie wa Wabachira kube Wajito zoka nukonda makuwa jura gina Mwabu kwa nukusu sepudia Amasomu kalimi Ojo Sebi umangore nyo Kakaga sike mwagwanti kafuwa kakuwa hata Mwena Nizo ganti umana tuwano yoku Ojo ye nyo Atakumia mwana Abada inako ni maa Oyo mwana java yeyo please Mwivyo kwa na mwana I'm going to go to the house. Kulire ngale nyingi Pango mwano natamani ya kuchunga Mulimu binji Matene nara ngeyo kumuchunga tabi ya gara Limu ruwazo msikija kwa chitengu Agande vyo no jiroli hapu papa wana Kula Mchikubire ngale wanange Ocho Dandi chino kanchoge Choge Kari Mutuare awari yoyo TLC Tender Loving Care Kari, Soyuma Tuwe entambla Bena Ogende chichusa Ye mukuru. Otuse. Nayaba mchebera bila ntieno nechuka no mulembe. Ye tata. Ogambia meka? 19. 28. 28. Oluvanyuma lwebyo Yesu yamanya nti kakano ebigambo byonna bimaze okutuukirira. Ekyawandiikibwa kituukirizibwe. N'agamba nti nina ekyota. Tumwa ndetiri dagari yange kumeza Makulu Nakubuli dente muyokano noye njini Esule yomunana kanyiriri ya kasa tumwebili Gamba antimogerenga mazima Mazima gabafule Ave dende Mazima matufu mutata nebo watokoro deno Ngamba antimulete chiteche njogeza Kwa mwana mlenzi ya wigaba situka tuletera hawa kuru yoko nyo Kuna tukanyoka umeni Maenta ata, omudu na aleta makula aga feza na aga zabu Nevi ambalu na aviwa Bena, wanawali wale beka na ito tijako wa Bena Era na wane mwanyina nenyina evi ntwe vyo mwendo mwonji Aka ataka suma kuwanga mwari dete Kwa kukakasechi ntu chimu Ntu wanawe tuzetu wagarao Neba tata tuwa agara Eri embeera gye bagamba nti erabika ne sipiika yamutwala. Taata teriimu wano. Teriimu. Taata osobola okukkiriza. Sobola okukkiriza ng'omukatoliki nti beesiimye abo abakkiriza nga tebalabyeko. Yesu njogeza. Era etuuse wano. Teriiko obuzibu bwonna. Abaana b'obulenzi.
Kizibu nyota hatu wa kujizema vega. Senge Uganda shima buongerwa.
kati ensonga ya bena yojitembeze naye bwongerwa bwaffe buli nti tulinaba tulese bestman yakutwala kameto era senga okolenga bwoti yebale kunyweza ekitooke nazara akaana akawala kano kabena omulungi bena abaana wange engalo n'akabulu kabena tusiimye tusiimye teyakoma mukuzaala ate n'akuza mwongere bena engalo kubanga alaze nti yakuzibu alinga amatake kenya agatafu mukube engalo mwe kubabena mbadde omwana omulenzi Rogers angambye ekisooka nti nsooke nkwebaze kituufu kubanga mu byonna abasajja tetusinga okunoonya kubakyala mirembe naye aga nti emirembe gy'omuwadde tajula abewange mukubire bene engalo mukubire bene engalo era ekituleese wano mukoze bulungi kukuddiza mu mbeera eyo nga tukwebaza anaaba totegedde obuuza muliraanwa nti agambye atya buusa bigambo gwe kwaga agambye bwati bena that as the sun shines as the waters flow as the rains fall all these just come naturally like loving you. He says he naturally loves you and is not just in love with you but he is crazy for you. He says that he will give you his legs to walk with, his hands to hold onto, his shoulders to lean on, and his ears to listen to you and only you. But one thing he cannot give you today, that is his heart, just because it already belongs to you. Engalo. He says he loves you so much. Ashimani, I love him too. Kanange mukikubire mu ngalo nnyingi. Kwata ekirabo kya bena. Kadde kankubuulire. Mbuulira. Mazima amatuufu. Agoyogera. Nakugambye nti ffe, bakojjaffe, basajja bahima. Omuhima abeera mu Nyankole omulunzi. Tuli balunzi. Buli lw'osanyuka ennyo ewaffe ogaba nte. Genda maaso. Eraga nti ddala okoze eki? Genda maaso. Osanyuse. Nalonga. Bena, mwana omulenzi oyo. Apulentedde. Engalo bannange! Engalo! Engalo! Gambye nti musanyufu nnyo gy'oli. Tandikira okwo. Lwanda ente, onywa amata, onyirire, onyirire, olumya abayaayi. Mukube engalo ku lw'omwana Rogers kubanga akikoze bulungi, kama ibaziwe. Kama ibaziwe. Ndaba ali wano awoomingira lukulu, sitoka mwanyinaze. Omwe haga kulwa Rogers. Sikafuba nti kemu nabwo nti kanakakwata. Kati ndate katukole wetu. Ono omuwala nga awadde nze kampe mmeto. Okubiddwa emiggo. Yatugamba nti kikulu nnyo mu mikolo nga gino tuleete endokwa z'ebibala basimbe. Omugaso gwagwa bintu bibiri. Sokera ddala kuuma butonde. Ekyokubiri buli anaalyanga ku kibala kino ng'ajjukira. Rogers yajja mu luggya luno n'ajjamu omwana omuwala bena. Mugatte engalo. Kaakano nsuubi nti kati gwe byensigaliza ebintu by'abange nga ntuuse ku mbuga y'Obuganda nasanze nga beene Cuucu, Lukomo n'ata weto, Serwati Kabattaka, Sebuufu bwamu, Ssaabasajja, Ssemanda, Kabaka, Ronald, Muwenda, Mutebi nga mwali alamula. Engalo bannange! Era Ssaabasajja asiimye okubeera ku mukolo guno. Mugatte engalo. Daddy,
mazima matufu bana ngebene katula wansi na ule icho muwadona mukongo ja mutwale amuteke twategese okumutuza ne mama nabagereka nabagereka mwagala ko kasimairo ko ka ever abera simairenga so wao mazima engalo Tati ingabu wa mazo kukirize vi wanabu kabe. Mugate ingalu kuruwa wana vano. Yangu o. Masali saa. Kwa watu liya unga magufuli ya geza. Wani wagate saraze tusaba wanu bazidira mweli. Genda maso na ishtigade yesu hobi. Tata nsigaze chepoche. Chiriwa. Mwano mwenzi onoroja. Sama kulusi wako efura. Kwanga ni moto ka box bode. UBL. Kanamba. Yao muluja ukujide bintu bino mwana mlenzi ona ganti anachikola atia moto keo kwa lete de bintu vya wakuru Rogers soko mpenga msajia wa amani mwana ona ganti ne moto keo tata ukujide bintu vya lete de wakuru kanamba box bode yao Rogers msajia wa amani wa amani na agambye nje moto keyo okujide bintu bino byonna bya wadde abakulu dereva waya aliyawo agambye omwana omulenzi Rogers yo ngate chikutuka Rogers ngate bikutuka ari musajja wa amani biri mu embere ndera ngate bikutuka wa amani agambye dereva kuba reverse emotoke ojizeye kole bidi mujayo ogosa kamanyo kosa sabye mujana we kati gwekiriza bukiriza bene akiriza amaye ngalo bene bavuka bimisa nange moko
wali Kakeja mene mubirinde Mweko se mukama Tulinze bigambo byomugaga Nambo wange kyecho Wambaza mpete no Kujako kawai Langira tata Ateko sitao Watawenda Tunachitegera nchenaku za mwezi nga sato mwezi ugo mwenda kurutike na mirembe wakube mpeta nebya nda vipoetokote amin katino tojia mwelisa lero mwelisa kwelisa kuruli lerato mwato wale utozi yelisa kugande ocho tole tisingo kwenene roja azi msajana agule mmele wa mwela vila kwa pete Ah
kwata mwao Kasenga Bakuleba Chigongo Rogers Salongo na yuna limuwa Chukuru nyeyo Echintu cha nkole dora lero makula Bulamu wange Mfumbi ya uwe miaka kumi na mkaga kati Mungalu wanange Kama yuwa zuwe Pefuna tuchaliba na bato Na yate sinobanga ku Ejo chagali ngalu Bingi ya bitusomo za bitu isemu Na yese ingila dhala ukumweba zanga Zikaka ni kumavivi gange kubata anko wanga ku Kama yuwa zuwe Bulirucha mbera mpya maso gezi Salongo weba gezi Kuno mwili kwenina ya mfude chendi Engalu Salongo Aba singo kunda babu enti Iba kuzo vachi na e umami ono Emilembe ya kuwa Ne ya zizanyu tata wabano kuja gala Ne ya zizo utanswaza Chukuru nyecho Era mani mama ne tata webe baseba sanyufu nyo rekula bientu useko Nyongelo kwebaza haba mwere kede mwena Nyongelo kwebaza best man we Nyongelo kwebaza basenga Mwimili deo nyomu chintu chino Nyongelo kwebaza baza devanga vali ya uva koja basenga Habechalo mwena Mumpade sanyu liembade sisubida Zani atuza abantu bano mwena mwena nga bwe muri kikulu nyecho ekitiibwa wanchigiza mukama kama yebazibwe era nyongera okutuusa ekirabo kino eri omwami wange kyo kiyinza okuba nga si ky'amaanyi nnyo naye kijja ku ntobo y'omutima gwange okusingira ddala nkwebaza olw'okunjagala kuba ekituufu onjagadde Unjagadde era nsiimye kino kye kibadde kibulayo hiki Sabo kampeere basenga b'abaana bange Tebeebale nnyo beebalire ddala kyonna kye bakoze Tewali biwedde Bravo Ekyamazima yinza okwerabiza Kyekyo genda maaso Akalabo kano Nude nunga sivi Na yungu sivi lide Evi balabi no Chimaji mubi agara nyo Teka usuko ina Chovola bolinga bepi Chamuendo kumanya mwono Tere demu bogo yono kwa chimaji mubi machomo eta aga Yungu tera mu apu zizi no Utero kubela mutu mfungo ya gara kudia kampunga kato Yungu tera mu akachupa kawa inika Nuka kumuze vino ozo mbili wakulo Yungu tera mu grapes zizi no Mugute wako wende mbezo jyo ya zitimika paka renata Engalo za pena wanai Nemu vyo na pena kiliza na fatukwe waze Kisisa wa jagano kwa I'm going to go to the hospital.
Aina ekirabo kireete wano okikwase Bena bange nti waliwo aina ekirabo kya Bena kyetegese kireete okimukwase bwe bagambye wano kati bakakitegeeza nti waliwo aina ekirabo kya Bena kireete okimukwase ekinamu muzibu wonna obanga woli abaleete ebyokunywa byabakulu bano mubireete mugibawe mubagabuleko balina okgenda nga tebanezeeka I'm like